Mtu mwuzi mneno. Aina yo mtu kwa ita mkwano gwe. Esebo. Wali yo mtu kwa ganti. Mkwano kwa ange to this extent. Mm. Nyakono kwa yosi mkwano kwa ange. Na ye, chichi, echinyonyoro mkwano. Mm. Nte yo mkwano kwa chiche chiku, echinyonyoro noga matino. Wine oyo, mfafe wange. Ye, chali wange yadala. Chali wange ye. Nse dogo zate, echinyonyoro mtu kube iranti mkwano gwe. Mm. Kwe kube iranga mutambulia wa mu obudde bonna. Mm. Gamba kutambula walking onti mu mu aneda nenga toina chokolanga tumwebuzizako nenga taina chakolanga takwebuzizako bobera ngofunye ekizibu ayimirira nawe bobera musanyu ngoyimirira na ngayimirira nawe iye mukwano go mutofu ngatonda bafuna bizibu kunsi kuneno toja kumanya mukwano go mutofu ekitufu kastonda afuna ebizibu ebitufu ojo kumanya mukwano go mutofu mukwano go yaso Gamati no wadenange mbele nyiga. Nakwateyo wakiri chineno chenyina chensobola mubulamu bwange nsobola okubeera nga nyamba nkuyama nga nkukwatizaako. Oyo ye mukwano gwo mutuufu. Mukwano gwo agenda okubeera nga awulira obulumi bwo. Agenda okubanga awulira kyoyitamu. Atagenda kukusekerera olw'ekyo kyoyitamu. Yoyo mutuufu. However, kizibu omumanya. Kubanga bangi bakweka n'alaga waneno tina alumirira naawe. Kumbe nga sibyaliko. In fact, nesanyu lyo ng'ate alisanyukiramu. Actually, asobola n'okubeera nga akwata ne sente n'azikuwa ng'olina ekizibu. Naye ng'ate asabirira kireme kuggwa. Ekitegeera. Agasabirira obeere osigale mbuzibu. So, omukwano ogwo mutuufu. Muzibu gwakugumanya. Naye eventually bobera ngo zofuna obuzibu bungi enji abwera ko bango waliwe bisomoza byoyitamu omuntu akuwa echo echo kuddamu ekikuyambira ddala okuyitamu echo kyolimu so byantino emukwano go mutuufu oyo gwembera naye buli banga lyonna gwe nawe goga matino bineno byenkolera mukwano gwange nga naye olaba abikola ngolaba tina ya kufako then uye mukwano go mutuufu defining positive kachi mulugala anyonyola aha asobola kunyonyola esebo akutegera akumanyi omukwano gwa sokere nga asobola kutegera nga niwe ba project yona jotandika okukubira na kwa magezo na kama kino tuchideko ba tunachukwa sana okutegera atenga ye eva bila ino nomtimo go kwa gwa gwa omwe bulira mukwano gwa mutuufu asokera dala inakubira mwami wo ba mchalao hey Niya isoka. Ila mwaviranga mwami wo. Uwa mchala wo takutegira. Mmaze miyake ibiri. Muri mwenna, musura mwenna. Nenga takutegira. Yeah. Takumanyi. Esebo. Nenga tigoino uzibu kwa amanyi. Kuba oyu ya sokeru wako kubira mkwano go. Dene wala nivali okawaja. Nivaka taka toko bugasi. Kuba ye. Onolo kuba tino banga lio nari yona. Tusobola kufeiri. Tuweza kubira na chintu chikubabuja mtu. Chikutawanya. Noga tino sikenda chishari nga kuna mchala wangi. Ampe solution watu chogire kutumanye mchala wangi taine ila chajako lao then si mukwano go omukwano go ogu sobolo kubeera nga buli kaseera kubeera naawe ye mukwano go ddala tekiri ku sente zokka abantu abasinga bakitunuulira nnyo ku sente tekiri ku sente zokka oliyinza okubanga taina sente naye nga mukwano go namaddala ngabe afuba nnyo okulaba akola kyasobola okukola mu minzi ze nagabeera magezi n'agakuwa okusobola okola tino ate buvunuka obuzibu obwo bwonna bwolimu so tuleme kukidifayiningira ku sente zokka.